gambe chavude kucho kujja we batibo nane kutoka naba mo feel of love embere eno yampisiza bubi nnyo era bwe nafunye simu nabukereza wannawankya nengenda ku ssomero lyaffe nenda baabaana abo ekyasinga okunnuma ennyo ye mwani yali agezaako okutaasa banne yataasaako bataasa ate bwe yataasanga olw'okubata ebibanyuzi be nga badda munda kati eventually naye omwana oyo yafiiramu Afrika neja neyambako because ulimu abatwalira ebivuga lero neja neyambako ayogeddeko nabo ngaessaawa ena mu n'enteekateeka eyamba abaana bano enteekateeka eyo tugirina era nze ngitandikiddeko kati Afrigo bakwano bange abo bakava South Africa abaana lwe bajja nab'enkeera lwe baakomawo kakati ngenda kuoganizinga n'abantu abalala n'ekirala bannanga ebintu by'abaana byonna byayidde oba oli ayina bulangiti oba suuka oba ngatto gavumenti nga tennajja fe abantu ba bulijjo tusooke tuyambe ku baana bano kati mwetaaga buyambi butya abantu mubakubira mulanga ki obuyambi bwetwetaaga okutuwa kale nga ku bintu ng'ebyo ebimu ye betaaga mukene omuguno busiriba gundi omukene ebyennyanja ebintu ebirina protein ekipooli kyebayita odi ebyo bye baatulagidde kale ki ekyavaako omuliro guno gwe bagambye bati anti kakati wembadde ku radio bakubye mpulidde nga amawulire nga googera bakikolako nnyo okubuuliriza kugenda mu maaso kakati ffenna abataaliyo tolina ngeri gyoyinza kukyogerako kati kyetuba tukola tusse obwesige mu bambega baffe babe nti bagwayo ne ripooti entuufu So you are here, very happy to see you. Yes. Okay, okay. Ah, yes, you are here.
muna maulire baba no wano baba wagenda kukubuuza munamba lese bambi sisize na ye sisize na ye. Now what really happened wabati yo kula ikwate wajabuza kwa mamaye now you get it what I hear ngo kula chi ngo tasa Kusande.
St. Lawrence. Nga mulwadde. Kati bamunonyeyo nga mulwadde bamunonayo. Bamulwadde ku ne tumutwala yabadde ali awaase ssemma alukuta olumuluma. Ne tuwone n'ankubira. Yankubidde. Nambuuza w'ategedde ekyagudde ku bamunonyeyo kanti nedda. Sakitegedde. N'angamba essomero liyidde abaana bafudde. N'angamba naye wulika mulamu. Bamututtewa. Bamututte ku Verona ekisoga. Nemugamba nti nangamba kale katukole ki nemugamba kale katujje nemukubira enkubira yabanyambako netwaje tutuuka ng'emukono ate ne batugamba baleese kiruddu ate ne batugamba ate buli kalabika asigaddeyo kati netweyawuzamu abalala ne bagenda ffe ne tukola ki nze ne ngaaka ngenda ekiruddu banaati bamuleese ekiruddu nja kudda muyaga ekisoga nadde naakatuukao nensanga ambyulensi yamukono kati essomo libayambako okutuyamba mu bya ssente buli bomu kirabika agira bibye sijja kugamba ki embeera ogirabye otya mondeyo essaawa eno nva kulaba abalwadde bange abaana babuziba baayidde kamasiki oba okagyeko mbasanze ng'abamu embeera mbi ddala era nga kirabika beetaaga saala ya mukama tubasabire ennyo kuba ndabyeyabali obubi ndabyeyabali obulungi naye ku lw'obuyinza bwa mukama ajja kuyamba bajja kuba bulungi ebyensijanjaba biri bitya ebyensijanjaba abalwadde bampadde assurance nti eddwaliro libakozeeko bulungi nnyo kozi naalikubidde abantu bannanga abandaba omulanga nti abantu bano ebyokulya babifuna naye ate beetaaga nnyo ebibala era essaawa eno nzikirira wano ngulayo ebyensobola naye abaasobodde ayiteko ekiruddo bw'aba alina kyalina ebibala emiyembe enaanaasi akitwaleyo abaana babenga babeera bulungi abaana bano mulimu abalina abazadde n'abatalina abasinga obungi balina naye basinga mothers kyenzudde ngenza okwogera nabo nga ki ekyavaako omuliro guno gwe bagambye bati anti kaakati we mbadde ku rediyo bakubye mpulidde nga amawulire nga googera bakikolako nnyo okubuuliriza kugenda mu maaso kaakati ffenna abataaliyo tolina ngeri gyoyinza kukyogerako kati kyetuba tukola tusse obwesige mu bambega baffe babe nti bagwayo ne ripooti entuufu afrida neja neyambako because olimu abatwalira ebivuga leero neja neyambako ayogeddeko nabo ngaessaawa ena mulina enteekateeka eyamba abaana bano enteekateeka eyo tugirina era nze ngitandikiddeko kati afrigo bakwano bange abo bakava south africa abaana lwe bajja nabenkeera lwe bakomawo kakati ngenda kuoganizinga n'abantu abalala naye kirala bannanga ebintu by'abaana byonna byayidde oba oli ayina bulangiti oba suuka oba ngatto gavumenti nga tennajja fe abantu ba bulijjo tusooke tuyambe ku baana bano bamayanja bo bakuyambyeko abaana mayanja tebaliyokamiliyoni palaso wizo bo batadeyo contribution yaabwe bagenda kuteekayo kubanga palaso bonna babadde banyamba ku byetaago era bebakubira omulanga omulala agulayo aleeta emitwalo 10 omu naleeta kino oli naleeta kiri era ffena tugenda kukwataganira wamu tulabe nti bambi tulabirira abaana bano nga bwe tunaaba tusobodde na naye basingle mothers kyenzudde ngenza okwogera nabo nga bakitaabwe abasinga babagwako beberabirira abaana baabwe nga nebo bimanya oli bwalwa bwazaala omwana omuzibe oba aliko obulemu abasajja batera okudduka kati kirabika abasinga obungi bagiraki babaddukako so baana bebali ku baana baabwe abakyala bebali ku baana baabwe omuntu atalabye tivi ejjo ayandiyagadde okuddamu omutangazeemu embeera ne yakusanze etya era abaana bagambye ekyavudde ku kyokujjawe bati bonna ne kutuuka n'abamufiira obulamu
embeera eno yampisizza bubi nnyo era bwe nafunye essimu nabukeereza wannawankya ne ngenda ku ssomero lyaffe ne ndaba abaana abo ekyasinga okunnuma ennyo ye mwani yali agezaako okutaasa banne yataasaako bataasa ate bwe yataasanga olw'okuba tebibanyuzibe nga badda munda kati eventually naye omwana oyo yafiiramu ki ekyavaako omuliro guno gwe bagambye bati anti kakati we mbadde ku rediyo bakubye mpulidde nga amawulire nga googera bakikolako nnyo okubuuliriza kugenda mu maaso kakati ffenna abataaliyo tolina ngeri gyoyinza kukyogerako Very happy to see you. Yes. Okay, okay. I just saw you. Baba, no one will again the kubos. I'm a number, say. Now, what really happened? What about you?